Mbagala nyo mwebali nyo kubanga mungu vili ranzo salina sifa. Salamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Insonga zino, mzuhuli ze bulungi. Walu mwana miaka 15, abambi awanuse kumurongo tuwa guru na guwa na afilao. Waluna abadde akola bwa pota. Ngenza anji zimanyiti, abana bali mungalo tibasoma. Ate, anagambi wakubanga azika obuwanga wa mufamu yomugagumu waromizi. Wati akwatidwa ono abadde aziika obuwanga n'ekigere ky'okubanga afuna ensimbi omugaggoolo. Kakati omwana bambi avudde mu bulamu bw'ensi eno myaka 15 ye Eriya yawe. Ono nno nga omanyi nti abaana ennaku zino tebalina kye bakola, bali waka mu muggalo era nga bagenda maaso n'okubanga bakola ebintu eby'enjawulo naddala bakuzeekuzeemu. Ojeko abato abali mu kuzannya n'abamu abakola ebyabo. Abamu abakuze kuzemu nga uliamu embavu, bakole ebintu eby'enjawulo, bamba kuwa buloka, bala bocha manda, bala laba pota, bala laba. Baba kole ebintu eby'enjawulo, balima. So, nono, Eriya yawe, watu ya salawa venga, kolo kukutu, kukabu kuyamba ka abazimba. Katino wano, yagena masu n'okubanga afuna, bayamba ko abazimba mulongoti. Banono babadde Chebandu Nsoba, wano Chebandu Nsoba, abamanyi wo. Babadde bagenda masu n'okubanga abazimba mulongoti. Omuvubuka yabadde aweereza abazimba bwatyo uyabadde nga yewanise waggulu ng'agezaako okubanga asika omugugu gwadde gusibiddwako ekyuma kye bagenda okubanga bagatta ku mulongooti. Ono nno n'alemererwa kyuma ndoza kyamuzitoyeeko n'abanga ayakomyewo wansi n'ekyuma n'abanga yeyindigudde ku ttaka eyazzengulu. Abazimbi nno olwalabye embeerera ngeri bweti ne bagamba kkooti wano bwe batusangawo. Bye tuweza tugenda kuba nabyo, tugenda kuwoza akana n'akataano. Omwana ekisooka ali under age gwe balinyisiza omulongooti oguli, kye kisookera ddala. Kyakubiri, nti obaako byolina okuba nga ate mpozi woza, nga poliisi baba balina okukwata, obeeko byennyonnyola okuwa statement. Naye munaye oluusi entuufu eba ntuufu. Omwana yadde muto kyo kye kituufu, under age, omwana tosobola kubanga omukozesa myaka 15. Naddala ku muzimbo ng'ogwo ogw'omulongooti. Waliwo okubanga waliwo emirimu gy'osobola okubanga omwana asobola okuyambako kuzimba zino bbulooka. Naye ate bituuka kuwewanika mulongooti n'ebirala kiba kigenze wala. So abazimbi olabe kino n'abanga bamazeemu omusubi. Era okusinza ku eryo si chairman ow'ensoba Joseph Sembabiridde bw'atyo yakakasizza enteekateeka naga nti bazudde abazadde b'omwana n'okubanga ate mpozi bazudde ki ebimukwatako. Olwo nno bayise poliisi ne banga omulambo yaguggyewo n'egutwala mu ddwaliro e Mulago oba mu ggwanika basobole okubanga bongera okubanga bagwekebejja n'ebirala. Naye bambi omwana bwatyo ye yamazeemu omusubi ebyo ebyo byakomye. Abaana bangi nyo bakola ebintu eby'enjawulo naye n'abaana bambi twepimire biki bye tukola bimu gw'otasobole n'okwadde ssente tuzaagala. Tubenga tetujepikira n'abazadde abasinga omwana mugambe nti yadde nga senta zinoonya zaagala naye waliwo ate ebintu byatalina kubanga yenyigamu. Abaana baagadde nnyo ssente emyaka ebiri gye bamaze nga bali waka abamu tebagenda nakudda mu masomero olw'okuba bayinza okufuna ku nsimbi. Naye tubabuulirire nnyo n'okubanga ate tubabeera kumpi mu nsonga ezo. Tomugaana kukola naye akola ki budde ki n'ebirala ebiringa ebyo. Eyo nga nvuddeyo waliwo olukulu omu akwatiddwa wa myaka egiwera ddala na 8 nga Fredrick Ssempala. Ono nno ng'afuna okubuulana n'omugagga Robert Migatte ono nga mu bagagga oba omugagga wa Romisi. Ono nno mutuuze w'essumbwe Bulenga njogera ku Ssempala yakwatiddwa poliisi oluvannyuma lw'okuba nti nno ono azikula obuwangwa oba obuwanga obw'abantu na muzungu bayita skala kugamba magumba gana agabira mutu akawanga n'abanga obuwanga obwo abuziika mu faamu y'omugagga Robert Migatte. Migatte nno yagenda ku poliisi n'ekubira enduulu naddamu kitongole kiri kinyweza obuzibu emisango n'ebirala kya SIU n'alupa Ssempala nti omukulu ono yakozesa olukujjukujju n'agenda ate mpozi n'ateeka emisango ku poliisi ng'agamba nti omugagga Robert Migatte aziika abafu ku faamu ye yantonde ku sate mpozi n'emikyala. Era ono n'akozesa olukujjukujju lwe munaga nti aloopa omugagga ono olw'okuba nti atta abantu. Abantu abamu bakozesa obukodyo obwo olw'okuba alina kyakwagalamu n'akola olukujjukujju n'abaako ebisangosango byakufera olwo nakugyemu ensimbi era
nti ono sempala yakwatanga esimu ngakozesa n'abamu ku bamagye n'abantu b'ebitongole bikumaddeme n'akubira omukulu migadde amasimu ngamusaba ensimbi era ng'agamba wasinga tazimuwa aba agenda kufuna obuzibu n'ebinajja ng'ayinza obutabisobola. Ono yamusaba ensimbi obukadde ebitaano n'amusabako ensimbi obukadde ebibiri wabula ng'omugagga yeekubira enduulu era nga ebiseera ebisinga bakakana bali mu kkooti sinakimu okubanga bamukutte. Era baamusibako no Felix Sempala wabula n'amala n'avaayo era n'atakola oba n'atakoma kweri nayeyo okubanga akola ebintu ebirala. Kati nno bano bali bamukwano kye kyewuunyisa era baali bakolagana mu bizinesi basobola okuba mukwano nga Sempala musizi wa langi mulungi era nga yakolera migadde mirimu gye egy'okusigala gyona ne bafuuka b'omukwano era yamuyambako mu bintu bingi. Wabula oluvannyuma basalawo okubanga bagatta ne bizinesi bakwa bizinesi era nga baali bakola ebizigo ebya Semaka Body Cream wabula bizinesi eno yamala n'esaanawo. Oluzuba olyawo Sempala yafunamu ko obutali bumativu ng'alaba nga ye alina okubeerawo nga n'emigadde waali kubanga bonna balina okuba bagagga. Oluzo Sempala oluyita olwagaana n'asalawo akozese olukujjukujju. Kakati nno ono yatwala n'abasirikale ku faamu z'omukulu ono zombi emityana n'eryantonde ng'abagamba nti ono yatta abantu era n'emirambo oba n'obuwanga gye buli wabula olw'okuba nti poliisi nayo ekola okunoonyeza nga tena okuba ng'eyingira mu nsonga oba n'okuba ng'ezimaliriza tewali gye baasanga mirambo era bwe batyo ne babanga omukulu ono baamukwata nako naye n'amala n'avaayo. So mu mbeera bw'etyo poliisi yamaze n'ekwata omukulu ono n'ekizuula nti ono akwata obuwanga gyabatamanya gyabujja era nga kyebagenda okusinga okuteekako essira omukulu okusinza ku Charles Twino agere ekitongole kino ekya SIB yagamba nti bagenda kunoonyereza omukulu ono obuwanga bwateeka mu faamu z'omwami ono migadde abujja atta bantu azikula buziikule abujjawa kale byebimu ku bagenda okubanga banoonyereza balabire ddala omukulu ono ekigendererwa kye kubanga kye ekigendererwa kye kakyategerekese ayagala nsimbi naye kale kikulu abantu bano bajjako obuwangwa obuwanga azikula buziikule n'abufuna oba atta bantu kubanga byonna misango bw'aba atta bantu n'abufuna ate ngo guba mulala bw'aba aziikula bafu ate ataganya eddembe ly'abafu bw'aba agula bugule baani babujja bo babujjawa kale ebintu bingi nnyo emirimu kubanga ate mpozi bibuuzibwa omukulu ono Fred Sempala naye nga kati wetwogerera poliisi yemulina bagenda maaso n'okubanga banoonyereza nze salina sifa kumata 12 mwebalinnyo okubanga.